Buno butemu oba busiru. Ogano otyo omuntu okwebaka. Oma otyo omuntu olukusa olukozesa toileti. Ogano otyo omuntu okufuna akokulya. N'ogaana omuntu okunaabako mu maaso eyasuze wabweru. Naye edimiza ebigambo bijjawa anti agataliiko sino. Abantu abamu balina emitima gya nsolo. Abantu abamu tebasaanidde kubeera bantu. Kale ng'okeera ku makya ng'owasa omukazi oyo simanyi DPC amala. Ogaana otya omuntu okukozesa toyireeti. Kyokka ng'ate muli mu kuziyiza ekirwadde ekisiiga korona. Ogaana otya omuntu okwebaka atagenda kwebaka ku buliri bwa nnyoko, atagenda kwebaka ku buliri bwo era gw'otogenda kusasulira wooteri. Ogaana otya omuntu okufuna ekyokulya n'okuliisa abantu be nga ssente zaazirina ate nga munnayuganda atalina musango gwonna gw'amenye? Ogaana otya omuntu eyasuze wabweru n'omugaana okunaabako mu maaso afune asobole okweddaabiriza yeeyongereyo n'olugendo lwe, kyokka ng'ogamba oziyiza korona? Abantu be baasuze mu mmotoka baasuzeemu abantu abasukka 4-5 naye nga singa wabaleka ne baaccessinga hotels, kitegeeza buli muntu yali badde at least beebaka abantu 2 oba omuntu omuomu. Ku mwenna ani abeera omulabe asinga okutambuza ekirwadde kya korona? Bannayuganda, abantu abamu balowooza bye bakyasoose okubeera mu ofiisi ennene. Abantu abamu balowooza bye bakyasoose okubeera n'emmundu. Njagala ngambe DPC amala owe butalejja simanyi bweyo, nkwegayiridde njagala omanye nti eyo woofiisi gy'olimu ezze ebeerawo waliwo abaagikusookamu era waliwo abagenda okugiddamu. Dwaki munnayuganda ajja ali ku levo y'okubeera nti ayagala kufuga ggwanga? Electoral Commission yamuwadde olukusa naye gwe n'omugaana okutuuka ku wooteri nga mu butuufu ku wooteri gy'agenda okusulamu si ya nnyoko, si ya famire yo, tagenda kukozesa ssente zo, tagenda kwebaka ku buliri bwo, n'omugaana n'okukozesa toyireeti, obwo bubeera buntu bwa kika ki? Bannayuganda, ne babeera bakutta omutujju katugeze ku levo ya kkoni bamukkiriza n'afuna access ku toyireeti. Ne bw'ogenda mu makomera gonna e Uganda, e Uganda kuba kati tuli ku bya Uganda, bateekayo ebibakuli oba bye bayita ebidoli abasibe mwe bapama. Tebammangako lukusa musibe kwetaawuluza. Naye ogaana otya presidential candidate okukozesa toyireeti mu kitundu kyo kyonna? Kyokka ng'ate bw'anaagenda mu nsiko mwagala mumukwate nti asaasaanya obulwadde, kati oyagala afulumewa? Ogaana otya omuntu alina ssente ze okugenda mu wooteri yonna yeebake? Era katugambe nti no mu kitundu ekyo wooteri bw'abadde zijjudde kubanga yabadde mbu oba tabuukinze in advance, naye yabadde alinamu abantu be, olaba ne masiikiini atalina waasula afuna omuntu amusuza oba amubudaabuda. Naye ate gwe gwe baakwasa emmundu ne bakwasa district namba omuli abantu emitwalo n'emitwalo obakuume, n'okola ekikolwa ekyo simanyi namara, simanyi amara. Bannange Bannayuganda, ebintu ebimu kyetaaga tulivunaane abantu abo bennyini basekinnomu abakoze ebintu ebyo. Pulezidenti Museveni bw'abeera ng'akuwadde ofiisi, trust me, nkwegayiridde olina okukozesaamu obuntu bwo, kubanga essaawa zino tetuli mu kwogera ku Pulezidenti Museveni oba yeyakugaanyi oba yeyakoze order, naye ensobi yonna tugiteeka ku gwe amala, simanyi amala. Tosobola kugaana muntu ne bw'obeera nga naawe omuntu owagira Pulezidenti Museveni, which is okay, it is democracy, naye olina okukkiriza n'oleka omuntu oli n'omulekera eddembe lye ery'obuntu. Osobola okumugaana okuba campaign, ekyo sijja kiyingiramu, naye tosobola kugaana muntu kumuggyako ddembe lye ery'obuntu otuuke okumugaana okukozesa toyireeti, otuuke okugaana omuntu okwebaka basuze wabweru mu nsiri, n'ogaana omuntu okufuna kutuzzi anaabeko.
Omuntu natu uko kubeira nti presidential material agenda muduka gula amazzi Renzori abantu gebanywa anabeko mu maaso. Naye nga wali wali waliwo zitapu ezirina amazzi. Omuganyi okukozesa amazzi ga district. Ng'omusajja oyo n'abantu bonna be yabadde nabo basasula omusolo. Omusolo ogwakola amazzi ago. Omusolo gwe gukusasula omusaala. Omusolo gwe gukuliisa. Omusolo gwe gukwambaza. Bannayuganda. Njagala mukimanye nti omukyalo ono yasibidde omutima n'agamba nti kampise presidential material bwe ati nga kamera zonna zimutunuulidde ez'ensi yonna manya nti ebibeerawo nga tewali kamera ono omukyala asobola n'okusala omuntu n'amwokya omukyomo n'amulya ku mutima gwe yalaze. Bannange bannayuganda kamba buulire nze nga Eddie Mizaaya ndi wa NRM era nze nkuliddemu NRM era nze ebisanja byonna mbadde mpagira President Museveni ate era ne Bobi Wine saatandikirawo okumuwagira era nze natandika kuwagira President Museveni nze wenkoledde video eno nga sinaba na kuweza mwezi nga ngeze ku side ya Bobi Wine naye kyantwala ku side ya Bobi Wine bintu bweriti toyinza kugamba nti abantu abalala mubakkiriza bakube campaign bwe bajja mu kitundu kyo obakkiriza bone bakozesa access ebintu byonna byonna ne bafunako access kyokka omuntu omulala ne mumunyigiriza waliwo abantu abalaba ensonga nganzi naye n'anyiga n'agenda n'atandika okuwagira Bobi Wine olw'okumunyigiriza ennyo kwe mumutaddeko okwagala okutuuka okumutta. Bannange bannayuganda kamba buulire abantu bangi nja bawagizi ba NRM nganzi abagenda okulonda Bobi Wine era abawagira Bobi Wine kubanga ekitufu kiri nti Bobi Wine anyigiriziddwa nnyo. Bobi Wine bamumye access n'atuuka okugenda ku radio station nga electoral commission yagamba nti campaign ziri scientific campaign za digital. Bobi Wine n'agenda ku radio ehoima abaya akatandika bannange muli mutya nze Bobi Wine abasirikale abawana abawa ne bajja ne bamusikambula mu radio. Chukanga isi electoral commission ya kafulumya kiwandiko nti bannange abesimbe mubaleke bagende ku radios zirasobodde okusasulira. Njagala mbuze afande namara simanyi ne osiwe kitundu ekyo simanyi one simanyi majera simanyi mijera njagala mbabuze mu nti Bobi Wine sente zabadde agenda osasula mu hoteli zabadde za nyoko ngamba gwa mara noyo osi sente Bobi Wine zabadde agenda okukuliramu abantu bemmere zabadde za nyoko. Bobi Wine amazzi ge yabadde agenda okunaaba ga nyoko oba nyoko yagasasulira. Mbegayiridde bannayuganda sometimes tulina okubeera realistic ng'oggyeko emmundu eyo gy'okutte amala oli munnayuganda olina omusaayi gwe gumu ne Bobi Wine olina omusaayi gwe gumu ne bali bonna abantu abasuze wabweru. Njagala bannayuganda mukimanye nti mukyala gwe nawe ogenda muleeba nawe ozaala abaana bo b'ozadde kijjakera kumakya nabo babatulugunye mu mbeera bw'etyo. Bwe bakubeera nga bakuwadde woofiisi beeramwako obuntu. Njagala bannayuganda mutunuulire abasirikale bano abakuuma abasibe mu makomera different prisons. Bwe bagamba nti kuuma abasibe tebagamba batulugunya. Nedda era abantu gye bali eri abasibe babakuuma. Naye ate gwe lwaki olowooza ku lw'okuba bakuwadde emmundu nti olina kweyisanga nsolo. Munnange amara siguwa soso okuyiga okukuba emmundu. Amara siguwa soso okubeera DPC. Weekyo ekitundu simanyiwa mijeera simanyi mitarejja sibitegeere ebyeyo. Kintu kiruma nnyo okulaba ng'omuntu munno akuyisanga ensolo. President Museveni yeesimbyewo ne Bobi Wine eryo ddembe lye ng'omuntu. Ne lwaki President Museveni ye mumukkiriza okuaccessinga ebintu byonna kyokka ate ye Bobi Wine mutuuka kumuggalira aleme kufuna kyakulya. Bannayuganda abali eyo akakodyo kaabadde bwe kati omukyalo ono amala ne osi bwe baganyi Bobi Wine okuaccessinga hotel yonna mu kitundu omuntu yenna yina anaasuza Bobi Wine bagenda kumuggula ku gwa butujju ne basula ku kkubo. Ekigendererwa kyabadde nti ku lw'okuba baateekawo kafyu mu Uganda lyo kafyu babadde baagala Bobi Wine yeekyange ne banne
bagambe tugende. Babadde bagala Bobi Wine basimbule motoka bavuge ekiro. Bonna babakwate nti bamenye etteeka lya kafyu. Kekabadde akakodyo. Naye Bobi Wine n'abeera wise n'abagamba no. Katwebake wano, bajje batukwatire wano, batusibe, batugureko emisango gye banaba baagadde. Trust me, kekabadde akakodyo. Naye ebyo byonna baali badde babikola ne babakkiriza at least bawero wishers okubaleetera ku kamere. Bali yeko. Bannange bannayuganda mu makomera bagaba emmere. Babafumbira emmere. Babafumbira obuugi. Ne bw'obeera ng'osobola okufumbira okuwa omuntu eyassa omuntu emmere. Oba bw'obeera ng'osobola okuwa omuntu gwe bagenda okuteeka ku firing squad emmere. Naye ate omuntu ayeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga. Lwaki tomuwa akamere? Lwaki wali badde okwata ebimere eby'embizzi? Embizzi byeriddemu. N'omugamba ddya bino olina obulamu. Wakiri wali badde omugamba nti Bobi Wine nti yes togenda kulya mmere ogenda kulya mmere ya mbwa. At least Bobi Wine alya ebimere by'embwa asobole okutaasa obulamu. Ne n'omumma okukozesa okugula emmere ku ssente ezize. N'omumma omuntu okufuna wayeebakako. Ani yali awulidde mu nsi yonna nti waliwo omuntu gwe bagaana okwebaka. Njagala ngambe Amara, ono omusirikale, simanyi butareja, simanyi bicheri, mijera. Mukwane, dembe lyokwebaka, mukama katonda, ye yali tonda. Nawe Amara, webaka. Amara nawe oli era ofa, era opama. Ng'abantu abalala bonna. Ne kibi nnyo okulowooza, nti gw'olina okwebaka abalala tebalina kwebaka. Bannange bannayuganda, nze Edimiza wadde ndi wa NRM. Mpagira Bobi Wine yesimbewo campaign zitambule bulungi. Mpagira Bobi Wine bannayuganda mwenna mbasaba tulonde Bobi Wine afuke president wa Uganda. Nze Eddie Mizaya mbagambye okuva lwe natandika okutegeera ndi wa NRM era nalimba deko omukulu mu kibiina kya NRM kubanga nali nkulembeddeko abavubuka ab'emitiyana era nga nkiika butereevu ku kakiiko aka mitiana town council by then nga nkiikirira mitiana south ward navaddanga ndi wa NRM naye Eddie Mizaya nasuulawo NRM mbagambye wekoledde video eno kati mwezi mulamba dwali n'ebintu bwe biti nti Eddie Mizaya ebbanga ne mmaze nga mpagira NRM waliwo abalya abalala nga tebalina kye balya njagala ngambe mwenna bali mu NRM waliwo abantu abanyiivu nga Eddie Mizaya era nga bo bali eyo basabirira Katonda Bobi Wine afuuke president. Kubanga tuwagidde NRM ebbanga ddene lwaki abalala balya ng'abalala tetulya. Lwaki abalala batwalibwa nti baana mu NRM baakabi nnyo. Ife tetuli kutetuna kye tulina kufuna. Y'ensonga lwaki ebintu bwe bitu byansikiriza okuva mu NRM nga ndaba impunity yaakabi nnyo. Impunity nene yayongedde. Tulaba abantu babala bisawo bya ssente mu NRM. Nenze Eddie Mizaya abadde wa NRM okuvanga ntegeera. Era nakatisobola kwegaana NRM. Nze mpagira NRM. Naye nsaba bannayuganda tulonde Bobi Wine afuke president wa Uganda. Ekyamazima kiri nti we need change mu Uganda. Waddenga ndi wa NRM. Kubanga impunity yeyongedde nnyo. Ojja otya omuntu mu radio ng'ayogera. Kyokka omulala ne mumukkiriza ayogere. Era nze wadde mpagira NRM onsuubira nveeyo mpagira ebintu bwe bityo. Nze wadde mpagira NRM era wadde ndi wa NRM. Ogaana otya omuntu okukozesa toilet? Oyagala apamewa? Oyagala afukewa? Ogaana otya omuntu okwebaka? Njagala mbuuzeemu mu abasirikale oba abapoliisi oba mwe mutonda otulo. Ogaana otya omuntu okufuna ku mmere ey'okulya? Mbagambye wakiri baali badde beesiriwaza ne bamuwa ku mmere y'embizzi n'alyako ataasa obulamu. Wakiri baali badde mwesiriwaza ne mumuwa mmere y'embwa aleme kufa njala. Presidential material omuntu eyeesimbyewo alina abagoberezi be atakusabye contribution yonna obeereko ky'omuwa. Bobi Wine bw'ategeka nti ngenda kubeera wano mu kisaawe ateekawo ebintu byonna
SOPs zebara ambika ateka wo sanitizers nateka wo bintu bino bantu bibambala bi masks nateka wo social distancing mu kifo kya bategese oluba kutuka mu kitundu echo nga bamugamba nedda tokirizwa kubera mu kifo kino kyategekeddwa okumala ebbanga ne bamugamba ogenda genda mu kifo kipya kyokka kifo kye bamugamba okugendamu nga ebintu ebyo byonna bisanitizers tebiriyo kugamba si kitegeke y'ensonga lwaki abantu babeera bangi nga tebalina order Bobby Wine wabeera ayimiridde kubanga ebifo byabeera ategese babimugaana kyokka nga tabitegekedde ebbanga olugira ne baagala okuspreading amawulire agekisiru nti Bobby Wine tagoberera amateeka ga SOPs naye ng'ate bulijjo abategese ekifo mukimugaana bannayi nga bannayuganda ensi kati eri ku digito ensi eraba if abawagizi ba NRM tulumwa nze mbabuulira amazima nakati singa enjiri nkuuta yakuwagira Pulezidenti Museveni agakatona mu ggulu naye sisobola kukuutira kusaba munnayuganda yenna kuwagira Pulezidenti Museveni essaawa zino kubanga ndaba impunity nnene okuviira ddala ku ngabana ya keeki ya Uganda ssente z'abawi ba musolo ne lwaki abantu abatono bye balina okuzifunamu bokka abalala tebalina kulya lwaki ssente ey'omuwi w'omusolo abalala balina okujenjoyingiramu Bobby Wine bw'agenda mu kitundu tebamukkiriza kuyita mu kkubo ddungi bamugamba ayiteyo mu bukubokubo obw'ente emmotoka ye esobole okufunirayo obuzibu emipiira gy'abike ng'aliyo mu nsiko why lwaki mugaana omusajja okugenda ku TV yonna ng'ate akosezza ssente zize atakusabye buyambi muleke omusajja ayogere byayogera ife bannayuganda tulondemu tugambeza akalulu kange okusinziira ku bigambo ebyogeddwa mpagira gundi niye bannayuganda mu abasirikale abakwata mundu simanyi Pulezidenti Museveni oba mumwagala oba temumwagala era nze mbabuulira amazima mbeera Pulezidenti mbadde nkwata omukyalo ono okulaga ensi nti omuntu ono byakola sinza nabimutumye mbadde mukwata ne muteeka mu kkomera agakatona mu ggulu kubanga ekintu kino kiyakoze kiyiiridde Pulezidenti Museveni obululu nga kwegamba kangambe nga 50% kuba omuntu ategeera yeebuuza ogaana otya omuntu okugenda mu toilet ogaana otya omuntu okwebaka ogaana otya omuntu okufuna ekyokulya n'okunaabako mu maaso ng'olinga agamba gwe bakola amazzi mu kitundu amazzi gali nakyo Katonda yagatuwa bannayuganda ka mbabuulire nze mbadde ndaba TVs ez'enjawulo okuva lwe baaganyi Bobby Wine okufuna eddembe lye okugenda okupama oba okwebaka oba okufuna akokulya TV zonna abantu aba NRM abakulu ab'enjawulo bavumiridde ekikolwa kino lwaki kubanga balabye nti amazima kitoolako obutonzi ku Pulezidenti Museveni Pulezidenti Museveni nze nziramu bannayuganda mutegeere bulungi nti nze ndi wa NRM ngeza okutandika okutegeera nga ndiwa NRM nga mpagira NRM era mu NRM mulimu mikwano gyange bangi naye njagala bannayuganda era mbeegayirira tulonde Bobby Wine kubanga twetaaga change erya ddala naye ate okunyigirizibwa kungi eri abantu abalala abavuganya Pulezidenti Museveni Pulezidenti Museveni bandimulese n'akuba kampeyini ze nga bwazikuba buli muntu w'ayagala ne Bobby Wine n'akuba ezize naye mwekwasa SOPs ekirwadde kya corona kituufu ekirwadde kya corona gyekiri era kitta naye ate Bobby Wine ebifo by'abategese ng'ataddemu preventions measures ezigenda okuyamba abantu obutakwatibwa kirwadde kya corona mumugaana okugendayo ne mumutwala mu kifo ekipya ekitali kitegeke mwagala yakole ki bwe mubeera nga mwagala Bobby Wine mulangirire nti tumudisqualify nze awo bannayuganda bajja kumanya nti okay Bobby Wine bamugaanye okukampeyininga nsaba era nga mbeegayirira bamukwata mundu Pulezidenti Museveni mumumisizi kwegamba mumutozesezzaako obuwagizi 50% muli mutya abantu abatalinaamu magezi abatamanyi nti buli lw'okola negativity ekintu ekibi kitambula nnyo Bobby Wine buli lwe mumukwata ne mumutulugunya ayongera kufuna buganzi Bobby Wine buli lwe mumutulugunya akola mawulire Bobby Wine buli lwe mumutulugunya afuna linnya
Bobi wani buluwa mumutulugunya ayongera kwagalwa. Kati wembuuliza President Museveni, abantu bana batulugunya Bobi Wine bakwagala. President Museveni, abantu bana abatulugunya Bobi Wine bakuwagira. Oba nabo balinga nze nga wadde bali mu office bawereza government ya President Museveni, na yenga banyivu nga balaba catch waliwo abagifunamu babebe kulu bavuga emmotoka mpya. Simanyi bano baali bakusaasira, simanyi bano babajjo, simanyi abantu bwe batyo. Kati neewuunyiza ne mukwata n'emmundu ne mugiwa omusajja omulalu, omuntu ayalwala obwongo ne mumukwata emmundu ne mugimuwa agende yeetimbe mmundu. Ono omusajja basajja mivule mulalu, basajja mivule yeetaaga kutwala mu lihaabu ne mukwata emmundu ne mugimuwa n'agyetimba, n'atuuka okukola press conference ne yeewaana nti ŋŋenda nze emmundu yange yino girina. Ndambula ne mundu. Edi mizaye miaka jona jemaze mu Uganda nga kizibu okumanya omuntu ayine mundu. Basajja mivule bamuwadde mundu naku biri n'agyetimba, n'akuba ne press conference ne yeewaga nti nonze ntambula ne mundu olwa Bobi Wine. Ntambula ne mundu kubanjagala mbakoleko. Polisi ya Uganda n'emuleka. Amagye ne gamuleka. Omuntu ne bw'obeera ng'osabye mundu nga bagikuwa doyise mu mateeka, tukirizwa kulaga mundu mu public. Kuba basajja mivule si gw'osoose okufuna mundu. I tell you. Era basajja mivule nze mbabuulira amazima, yeetaaga kutwala mu rehab. Bamukebere. Ekikolwa ekyo kye yakoze eky'okulaga emmundu n'agikolera press conference. Ekikolwa ekyo kya buntu bulamu, waliwo omuntu ategeera asobola okukikola. Nina avayo nagamba nti President Museveni. President Museveni ye yakuwadde emmundu n'akugamba nti nogenda okube press conference. Otisetisa abantu. Njagala ngambe basajja mivule. Natasha n'abaana bonna ba President Museveni bonna balina emmundu. Teri yali agirazeeko mu public. Baministers bonna balina emmundu. Teri n'omu yali agirazeeko mu public. Abasirikale abo ab'amaanyi bonna balina emmundu. Teri n'omu yali agirazeeko mu public. Abagagga ennyo be tulina balina emmundu. Teri n'omu yali agirazeeko mu public. Abantu bangi mu Uganda abalina emmundu nga tebaziraga mu public. Ekyo kyongera okubongezi kulaga abantu nti abasajja musajja mivule is wireless. Yeetaaga twala mu rehab. Is very stupid. Is very silly. Baagala bwagazi kuvumaganya kibiina kyange kyempagira NRM. Inze mpagira NRM. Naye mbagambye nsaba bannayuganda mwenna tulonde Bobi Wine. Twetaaga change. Olw'okuba abasajja nga bano basajja mivule. Omulalu atalina wayo omukwasa otya emmundu. Kati mwonookera kumakya natta omuntu. Omuntu waakolera press conference nti nina emmundu. Is totally stupid and silly. Is wireless. Bannayuganda, si mmwe musoose okukwata emmundu. Si mmwe musoose. Basajja mivule, kankubuulire mukama wange, ku myaka gy'oliko, waalibadde weebuuzibwako. Tosobola kukola gundi no press conference nti nine mundu wa Bobi Wine. Nti Bobi Wine nteko kutambula ne mundu yage mulondole. Who are you? Basajja mivule kankudiremu. Toli family ya President Museveni. Era basajja mivule. Toli mwana wa major. Oba toli major. Oba toli mwana wa general. Simanyi bichi amateeka amayinja g'abasirikale sigamanyi. Basajja mivule. You are a common man nga Eddie Mizaya. Weetaaga to cool down obeeremu ak'obuntu. Totulaga nti you are superior. Omusayi gwo si gwa blue. Basajja mivule. Ne banno bano amara simanyi afande n'amara. Ogana omuntu okozesa toyireti. Chukove yo government nno. Order from above. President Museveni ye yantumye. Namara. Duacho yagala okwonoona erinnya lya President Museveni okutuuka ku zero. N'abantu ababadde bakyamuwagira bonna bonna bamufiise. Omu omuntu okukozesa toyireti kintu kya bulabe nnyo. Nze mbagambye. Nze nakulira mu NRM. Era nga mpagira NRM. Naye ku luno mpagira Bobi Wine. Era nsaba bannayuganda tulonde Bobi Wine. Twetaaga change. Olw'okuba keeki y'eggwanga
egabanyiziddwa mu ngeri ya kifuula nnenge. Waliwo abavuga emmotoka z'empiira eminene, abalala bali ku bigere. Oli talina na wakola ki? Kwegamba ebintu byewuunyisa. Oli n'atuuka n'okugamba nze nfuga otulo, tojja kwebaka. Togenda kupama. Ya Rabbi, aramina namara amara. Simanyo amara, afande namara, simanyo amara namara. Sibitegeera. Basajja mivule. Tata kuliko fune mundu. Katusubira ntine mundu, egenda kuongeza yuku miaka. Obadde mu miaka jojolina, ekusaleke miaka emirala abiri, odobu to. Wireless. Singa nange nazaala omwana alina obwongongo obwa Edumuzaaya, onoba agataliko sino, nange nandyesumyeko.